Ate poliisi egobaganye n'abavubuka abadde beekalakaasa ku luguudo lwa Kabaka Njagala e Mmengo nga bawakanya ekyabannaabwe abaakwatibwa. Ewaliriziddwa okubakubamu amasasi okusobola okubagumbulula. Embeera ebadde ya bunkenke ku luguudo lwa Kabaka Njagala okumpi n'eggombolola ya Lubaga poliisi okuva e Katuweebwe ebadde egobaganya abavubuka abadde beekalakaasa ku boodabooda nga baagala abamu ku bantu abaakwata ebyobufuzi bayimbulwe. Wano kabadde keetalo wakati mu patrol za poliisi okwetala buli wamu nga bagezaako okufuza abavubuka bano ekiddidde kubadde kukuba amasasi mu bbanga okubagombolola. Embeera n'esannyalaza emirimu ssaako n'entambula mu kitundu okusinziira ku beerabiddeko n'agaabwe ababadde bagoba babadde bannakibiina kye NUP nga babadde bagezaako kubanja bannabo abaakwatibwa wabula nabo balabiddewo nga poliisi ekuba amasasi. Abamu ku babodaboda bategeeza ng'embeera eno bwe baleese mu kufiirizibwa olw'abamu ku basaabaze okudduka okwetegula ekibabu. Tusanze wano eno nga nyina n'omusaabaze nga pikipiki nyingi kombo yakuta ebipande batuwe ne zijja. Nange ngeza okulaba amasasi kotikoti ya gaasi netudduka mali n'omusaabaze nemugavaako nange ne nziruka. Bavumiriire ekya poliisi okumala gakuba amasasi kye bagambye kibali tekisaana. Tubadde naffe tuvuga basaabaze abantu ne bagira ku pikipiki nga babanja abantu baabwe abafudde ne baasiba ababula naye naffe tugudde kutanga kuba abasirikale bazze nga bakuba amasasi mu bbanga naffe ne tugwa n'abasaabaze ne bagwa naye baalifudde ku mmeeza ne batisaulaleka kkibadde mu kitundu naffe twekanze bwekanzi nga tulaba poliisi ebanagana n'abavubuka bafubutuseeyo bagenza okutuuka wano poliisi nebanagana n'abavubuka. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ayogedde ku mbeera eno bwe bakwatidde ne pikipiki. Waliwo pikipiki bbiri gye twakutte eri poliisi twagala batunyonyole lwaki badde bagenda mu maaso n'okwekalakaasa. Disan Mutyaba yakusakidde eggulire lino. Kati odde mutuwumulemukko tukyagenda mu maaso n'agabuutikidde.